Nkukoledde story eno nga Amooti Omubalanguzi yamaze dda otuuka side z'eyo embalala okubeera nga bagenda okuwerekerako omubiri gwa eyali mukwano gwe, nera nga comedian Mese Bontwe. Omubiri gwa Mese Bontwe gwakomyewo mu ggwanga erya Uganda olunaku lwali lwakutaano ekiro, lwe gwakomawo waneno mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okufiira mu USA, mu America, ennaku z'omwezi nga 12 Desemba. So okuva ennaku z'omwezi nga 12 Desemba paka ennaku z'omwezi zabadde 17, suubira 17, omulambo gwe we baguteeka ku nnyonyi gusobola okutuuka mu ggwanga erya Uganda ennaku z'omwezi nga 18 ne 19, actually ku Sande, ne bagutwala awo ku National Theatre okubeera nga bannakatemba balala bagukubako eriiso. Evvannyuma ku Mande ne gwolekera mu kyalo kye gye babadde bagenda okubeera nga bamuziika olunaku olwaleero, era olunaku olwaleero lwagenda okubeera nga agalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Bacomedian abasobodde okubeera nga batuukayo basobodde okubeera nga batuukayo, however much nti wala, naye Amooti ye ng'omubalanguzi abadde akakatibwako oba ng'ateekeddwa. Waliwo embeera ng'okakatibwako oba ng'oteekeddwa, oyagala toyagala. So Amooti ye amaze dde okubeera ng'atuukayo, kubanga Amooti yafiirwako Pade Bitama, yasooka okubeera ng'afa, ate baali ba co-founders bonna basatu, Pade Bitama, Mese Bontwe n'Amooti Omubalanguzi. So oluvannyuma lwa Pade Bitama okufa, basigalawo Mese Bontwe n'Amooti Omubalanguzi ng'ekyali Amalula Family. Then oluvannyuma ne baawukana, Mese Bontwe n'asigaza Amalula Family, Amooti Omubalanguzi n'akola the new Amalula Production. Yes, ne basobola okubeera nga batambulira awo, naye however bamala ne bareconciling embeera zaabwe zonna zonna ezabaleetera okwawukana ne bazijjawo, then ne batasigaza omukwano gwe baali baludde nagwo okumala ebbanga eddene. Naye agenza otuuka okufa nga boogerezeganya bulungi nnyo n'Amooti Omubalanguzi. Ngenda sigala nkutuusaako updates z'okufa, z'okuziika Mese Bontwe. Gwe kyolina okukola, subscribing nga notification bell, ebisigadde obindekere. Wano ku SMX Media tusobola bulungi nnyo n'okulangira bizinesi yo. Tukubirako obukubizi ku enamba y'essimu, ebisigadde n'obitulekera.